Kabasi asinzidde mu kusaba ematete musembabule n'asaba bekikwatako okusitukira mu bunnambiro okukwatawo bonna abatwala ssente za PDM nga tebateekeddwa okuzifuna kubanga bakikola bakigenderedde olwo abateekeddwa okuzifuna ne bakotoggerwa bwe batyo. Ekyensabye kirikimu, essente za Parish Modo abazibba babasibe. Kibi nnyo okubba essente za Parish Modo. Ababbi baazo bafune ebizibu kuba tebaagaliza muntu wa wansi. Lwaki essente tezigenda kwabo abasaanidde okuzifuna? Mu ngeri y'emu ono atabukidde abakungu ba gavumenti abaweebwa emirimu egy'enjawulo ne babba obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi ekiviiriddeko bannansi obutafuna buweereza bubagwanidde. Tubeera nga twagala abantu abaavu baveeyo naye ate abanene ne batwala ssente z'abaavu. Twagala tusabire nnyo ensi yaffe. Ssente z'onoonye Uganda yonna nfu. Emirimu gya gavumenti, ssente zandibadde zitukolera ebintu bingi zonna zigenda. Gwena n'olaba omuntu ne bakugamba oyo yava ebbiliyoni bitaano omulaba muntu buntu. Abakristu nga bakulembeddwamu Deo Nsamba bagamba nti abantu batono ddala abaganyuddwa mu nteekateeka za gavumenti okuli PDM n'endala. Bulungi okusooka nga Parish Development Model abantu baalubata bazifunamu bafamire emu omwami omukyala n'omutabani ne bafuna ssente ezo. Ssente zino zajja nga z'abawejjere naye abagagga be baziganyuddwamu zajja okuyamba abantu entandikwa bagifune ebyobulimi byabwe bigende mu maaso bakole emidaala gyabwe abakyala naye tebaganyuddwamu. Abalina ssente ate be bazitwala. Basula amasannyalaze muno. Emiti gy'amasannyalaze gimazeeko emyaka esatu. Abantu ba wano tebalina masannyalaze batambula mayiro musanvu kufuna akawunga. Bw'abadde akulembeddemu ekitambiro kya Misa, Reverend Father Morris Kisenyi, omuyambi wa bwanamukulu w'ekigo kye Matete, asabye abakristu okwettanira sakramento naddala Eukaristiya ne Penetensiya, ate bafube nnyo okwenenya n'okusonyiwa abakola ebikyamu basobole okufuna empeera mu ggulu. Twenenye, tugolole n'ensobi zaffe, tudde eri Omukama. Omukama kisa kye ajja kutwaniriza ataddemu atambule naffe ngeri emabeka takyabifaako atambulemu naffe atunyweze mu kkubo eryo lyayagala tutambuliremu ng'enkolo ya byonna lwaki tutambulira mu kkubo eryo sobola okutuuka mubulamu obutaggwaawo. Eyali minisita omubeezi ow'ebyenguudo Joy Kafula agulidde ekisomesa kye Nyange omuzindaalo abakristu basobole okuwulira n'okugoberera ebigenda mu maaso mu ekereziya era n'abasuubiza n'okwongera okubakwatirako mu ngeri ez'enjawulo. Zindaro, kanisa ya Nyange,